kutogerera nga ebule dakika ntono nnyo nate abakulembeze bano okuli omukulembeze wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni saako n'omugenyi omukulu aviriddeko abakulu bano okubanga bakuŋŋaana wano ku nyumba oba mu maka g'oba President Entebbe ng'ono ye Benjamin Netanyahu ssaabaminisita w'eggwanga lya Israel saako abakulembeze abalala okuli Paul Kagame okuva mu ggwanga erya Rwanda omukulu Salva Kiir okuva mu ggwanga lya South Sudan saako omukulembeze w'eggwanga lya Zambia okukoteeka omukulembeze w'eggwanga lya Kenya Uhuru Kenyatta saako minisita w'ensonga ez'ebweru ng'ono yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga lya Tanzania Pembe Magufuli okuba nti nate bagenda okuba nga bateesa ku nsonga ezitali zimu omuli ebyokwerinda okusema zinga w'Afrika saako n'engeri gye bayinza okuba nga bakwataganamu naddala amawanga gano ag'okusema zinga w'Afrika n'eggwanga lya Israel naddala mu nsonga ez'ebyobusuubuzi ebyobulambuzi saako n'enkwatagana yonna oba ensonga zonna ezikwatagana ku byenfuna mu mawanga gano naye nga muzi bano oba enteekateeka eriwo egenda kuba nti abakulembeze bano bagenda kuba nga basisinkana mu kisenge bonna bwe bagenda okuba naye nga bannamawulire tebagenda kuba nga bakkirizibwamu oluvannyuma lw'olusisinkano olwo bagenda kujja mu kizimbe kino kyennyini babe nga basobola okututegeeza biki bagenda okuba nga bamaze okukanyaako mu ngeri amawanga gano ag'okusema zinga w'Afrika gye gayinza okuba nga gakolaganamu n'eggwanga erya Israel naye nga omulamwa omukulu y'ensonga ey'ebyokwerinda okulwanyisa obutujju kubanga obutujju ekiseera kino oba ensangi zino bufuuse ensonga enkulu ennyo oba obulabe eri ensi yonna si Afrika yokka si ggwanga lya Israel ebisingakawo tujja kubanga tubikuwa naddala mu kiki banaba basobode okuba nga bakanyaako wano Entebbe makago wa President Sigadendi Julius Ssenkandwa.